Mu mwaka gwa 2021 Innocent Mukisa eyali omuyizi wa siniya ey'okuna yakwatibwa n'asibibwa ku misango gy'okubba eyali mukama wa kitaawe. Mukisa agamba embeera gy'ayisibwamu ku poliisi ne mu kkomera gy'ava mu Meeyi w'omwaka guno yamuleetera embeera ey'okwennyika mu bwongo n'afuna endwadde. Eyo embeera gye nalimu ku poliisi bwe nagivaamu n'ensigala ku mutwe kati n'entuukira ekitalya naye ng'embeera y'obusibe dduka wano dduka wali waliwo engeri gye batuyisamu nga twakayingira engeri gye batusaakinga ebintu by'otaamanyira kukusaakinga ne bakusaakinga ne bakuwa engoye 2 abadde alina engoye zo. Ku mbeera eno kwe yagatta n'abooluganda okumwessa mu banga ali mu nkomyo. Bino byonna byamuleetera okuva mu mbeera neyeekyawa kyokka byonna byeyongera okwetuuma akaddeko okuva mu kkomera bwe kaatuuka. Waliwo stories ezattiisanga mugenda okuwulira nti gundi baamutadde naye baamusse ku kyalo kati mugamba kati olwonze yabba banankola batya oli yali alwanye bulwanyi. So kutyo okwo tutuuka ekiseera nga kututiisa era ne kutuleetera enyiika ensonga lwaki abasibe abasinga ku ssaawa y'okufuluma ekkomera abeera mu kutya okutagambika. Newankubadde abalwadde bangi bayita mu mbeera eno, abasawo okuva mu makomera bagamba nti abasawo abakugu abajjanjaba endwadde z'obwongo baakubalira ku ngalo mu makomera. Ojja kusanga nga tetusobola na kubajjanjaba, tetusobola na kubagamba, tetusobola na kubyeteeka kubanga tetujja kusobola kubajjanjaba. Bano nga beesigama ku kunoonyereza kwe bakola omwaka oguwedde baakizuula ng'omutawaana gw'abasibe okutawanyizibwa endwadde z'obwongo businga kukosa nnyo abakyala. Ng'eno kyazuuka ng'abakyala abakola ebitundu 54 n'obutundu 7 ku 100 ku bakyala abali mu makomera batuuse okuyita ttembo. Jjukira be bakyala bannakazadde balese abaana balese emirimu balese obufumbo ogenda okulanga ebizibu ebikwatira ddala ku bakyala ate bibanyigiriza nnyo. Ng'oggyeko ebyo abasawo b'obwongo bateesa nti omuntu yenna asangibwa ng'agezaako okwetta aleme kuvunaanibwa wabula jjanjabwa obwongo ko n'okufuba okuzuula ekimutuusizza mu mbeera eno. Ffe nga ffe tugamba nti nno bwe tuba nga twakuyamba abantu abayitamu eyo embeera tetulina kubateekako ssanya nnyo obatteeka kubalaga nti kyemukola kibi. Abantu ng'abo ebiseera ebisinga omuntu batuuka okwagala okwetta aba alina embeera gy'ayitamu either abeera ng'ali depressed oba alina embeera gy'ayitamu etali ya criminal naye nga eyo embeera either ya psychological oba ya ku bwongo. Tuve mu kuba ekisiikirize ky'omusota tukuba omusota gwennyini. Embeera abantu gye bawangaaliramu oluusi ye baleetera okukola ebintu ng'ebyo. N'olwekyo ennongesereza zeetaagisa tujja kutuula n'abakulu bano abakugu ate tukwatagane ne Parliament tuddeyo mu Cabinet. Okusinziira ku mateeka omuntu akoze kino asibwa emyaka 2 kyokka minisita wa by'amateeka Norbert Mao agamba nti ekiseera kyandiba nga kituuse okukyusa amateeka gafaanane n'embeera eriwo ko n'ennono so si kugoberera amateeka g'abazungu ge baatulekera. Amateeka gaffe agamu abazungu be baagatulekera wano ate nga baali bagakozesa kutunyigiriza kubanga ewaabwe tebalina amateeka ago. N'olwekyo naffe tulina okulaba nga tutereza amateeka gaffe. Okunoonyereza okuzze kukolebwa kulaga nti Uganda eri mu mawanga 5 agasooka ku lukalu lwa Africa mwaga agasinga okubaamu abantu abatawanyizibwa endwadde z'obwongo. Dorothy Nagita, NTV, Akawungezi. By the penal reform